Mukuru oyo gwebayita Kabako oba oyinza obuyita Ssennamulya Yusuf omukulu oyo yeyita amagye ga kutaka n'ag'okutaka basobodde okuba ate nga bagawambye nsaide zebusabala ne mukyala gwe bayita Namudo embeera nga basobodde okuba ate ng'etambula emboozi eno ekyeyongera maaso okuba ate nga bategeeza ebiki ebisobodde okuba ate bitambula ku mboozi eno bantu bangi nnyo bali mu mbeera ey'okuba ate nga bagula ettaka obamu ebiwandiiko tebabiina abamu bakyema ne basobola okuba ate bafuutiika mu mbeera gye basobodde okuba ate batambuliramu oyinza okugamba nti ekyakabako kiyinza okuba gye kinene ng'abantu bangi nnyo abanyigirizibwa mu mbeera eno ey'okubbibwako ettaka okubbibwamu ebintu eby'enjawulo ne basobodde okuba ate bakola mu kasente kaabwe ate nga ne Kabako nno akadde kano biyinza okuba ate ng'ebintu bye tusobodde okuba ate nga tutegeera biyinza okuba bimukyukidde kubanga chairman gwadde atugamba chairman gwe bayita Ntuuyo asobodde okuba ate ng'ategeeza amawulire omukulu ono talinayo wadde kajiiko saidi zebusabala mukulu Kabako yasobodde okuba ate nga yeewera olunaku lwajja abajjukira obulungi ng'agamba nti ye epoloti yasobola okuba ate ng'agifuna okuva ew'omukulu chairman akadde kano aliko era nga n'ebiwandiiko ne poliisi gwegoberera akadde kano bategeeza nti Kabako asaalimbira ku ttaka eritali lirye mu mbeera eno bitabuse Wadde n'akajiiko sooka owulira omukulu chairman ng'agamba ensonga za Kabako ettaka lyeyeesibako liritya talinaawo kiyitibwa jjiiko ya ttaka kujjako omusenyu gw'aba yaguguze ogwo gusobola okuba ogugwe ne bw'aba ku kintu ekyawansi talinaawo era Aleese yeezigula busaabala Aleese yeeserebu yekka asoose okugula ebusaabala abuuze oyo omukyala oyo mwannyi naffe ate kirungi yakolako naye siba kalungi omukyala oyo shiba yagula awo ze namusayiningira ekifo kye weekiri awo kumpi okuva wano wetuli omukyala oyo Jennifer Fulufiga naye yagula awo nze namusayiningira ekifo kye azimba n'okuzimba mwanattu azimba misana tazimba kiro era ze namusayiningira baserebu tulina bangi nno mwami Bugembe gwe mupasa Wilson Bugembe mutuuze wange omulungi era yagula kuno ekifo namusayiningira azimba misana olaba nejuza omugenzi omwana ono omugenzi radio yafa kuno nga yalina ekifo kye aya basi kati chairman yeye kwa sabantu abanene oba kubayimbi abaserebu abali mbitundu ebyo nga gamati abasayiningira agamati omukulu Kabako eno poloti jaliko abamuguza baguza mpeo Kabako wabayogera emboozi yategeeza nti waliwo omukulu gwebayita Jeffu Kiwa bw'oba ojjukidde bulungi omukulu gwebayita Jeffu Kiwa ye manager w'omukulu gwebayita washiba kalungi nanyini wa TNS era okutandika TNS otalwava ku byangabana ya nyumba eyali saidize Makindye abajjukira otalwa Moses Radio ne Wizo Manizo otalwairwa amaanyi nnyo nga Wizo agamba nti balina okugabana nti omukulu Jeffu afune poloti afune ku kalina ayina okuba ate ng'afunako wabula radio nga bw'omumanyi yasobola okuba ate ng'akigaana n'agamba nti ono Jeffu twali tumukozesa bukozesa eno poloti si ye ali abajjukira Moses Radio ng'asibiddwa babateekako ebyenjaga byonna byonna era mu katambi ke basobola okuba ate bafulumya ng'obudde obuja omukulu Moses Radio akyaliwo yasobola okuba ate nga yeekokkola omukulu gwe bayita Jeffu Kiwa obudde obwo yali maneja waba Good Life era we yaviira mu Good Life okutandika TNS akadde kano omuli Shiba ne Kabako yamuguza poloti lwaki ye Tayogera akadde kano Jeffu baba Good Life ebiseera ebyo bagamba bwe bati Jeffu njagala otujje mu kamwako olidde Jeffu weesiba ku bintu byaffe bye twakola n'ogamba bibyo Jeffu n'ogeza n'weesiba ku nnyumba n'ogamba iyo Jeffu wangamba ogenda kundogo ogenda kunziza mu kyalo naye Jeffu twakugamba ekigambo eki ove ku bintu by'ekirogo ogobere mukama Katonda yakutonda nakussa mu nsi era nkimanyi ebigambo bino byenjogera mba mbiwulira Jeffu ne Alan mubimanyi ebintu by'eddogo twabagamba muve ku by'eddogo kakati mukoze ebintu byammwe mazo saddaka abantu bammwe mukutte emitwe gyammwe ate mutwesibaku Jeffu bw'obanga oyagala kulya buzibu bw'obwerire wekka yeggwe yerigiza ku mitwe gy'abantu genda ofumbe emitwe egyo girye abantu tuveeko yomali bibye tuine bizibu byaffe bitumala okusinga okuddawo Jeffu yakoze bwa muna te tugamba mbufa baleta eclipse eclipse of the sun and the moon mwana no it's not fair but twayaukana yeah. Betwanyumirwa twabinyumirwa bobangu oli munnaku yo kati ngojiria lye nnaku yo leka kugatta kole bya mwizo twakugamba twamugamba ve mu bintu byekirogo bambye dogo ngawe tufuna ebizibu Obero leta abantu. Buli kasera omuntu yaise waka mutuite omulogo. Bamaze n'ofunamu. Kati olabye ebyeddogo. Jeffu bati anyamutia tuli wano tuli. Aya basi. Abajjukira ebiseera ebyo. Akadde kano omukulu gwe bayita Kabako. Asobodde okuba ate ng'ategeeza ensonga nga bwe zitambula.
etaka ya gamba ntiririe agamba tichairman mubi nenga chairman biwandiko byayina Kabako mbuza lete biwandiko Kabako taina biwandiko ne biwandika mbi bale bako Kabako tekuliko stamp ya chairman hawani mutufu tuzesikula nga kona chairman na kula kutaka lino nga ne chairman tena bakuba chairman ndibate ke miaka 3 obochegede si mvise kupaloti meka mpita kupaloti meka Neza chairman nziitako, lwaki sigenze kuya chairman, mpisa chibuye, lwaki sesibye kweri, nze mpangisa nsula kumugendaji, lwaki sesiba kumugendaji we mpangisa. Mbela butambala ye wafe, lwaki sesiba butambala, obochegede, banange tuwere n'obwenkanya, eriba chairman abakulembeze, mulema kubanga mukwasaganya, kati chairman tasana kuogera, namupangisa we yaze ku kitundu gwayagala okubira ettaka. Tasana kwogera nange omupangisa we abadde ke emyaka 3. Tasobana kwogera naffe. He's just laughing in the car. He's just laughing. Amanyimbu no babye mukazi. Uba manya byani. Obochegede. Thanks for the Ugandan police chibuye. Katwe police station. Eh. Tugenda kutambuza omusango nga bwe guli atete tugenda kuzikiza nenkya zimba wano. Agukomye kubaba ate banga. Aya basi Kabako ya zimba chiro. Chairman ya mutegeza ni mwona kolotia wano tewali uo wadenaka jiko akako ilo mkulu chairman ya tegeza Kabako pa mugu zampeo kuba Kabako ya tegeza manager Jeff wabotege debia Jeff neba good life hivya baula nagari mungu watu gamante nyumba ya shiba karonji hivyo muli viulira ikisoka nze ntuyo Steven chairman welo suwano ebu sabala omwami yoyo uwe bigambe yoyo gira ikisoka sivi tufu mwami kabe kocha gamba nti natunde takariye Simanyi natunda biki ebyo si bitufu wadde n'akatuno. Ero si wano nze situnda. Mbeerawo mwami gundi nga kwata ssente ze nga ziwoona ono agamba muguziza. Mu lufuuti futu bwe tuyita witness. Ffe mu Luganda lwe tuyita omujulizi. Ng'omukulembeze w'ekyalo ekirala mwami Kabako oyo mwami bogambye nze Simumanyi nga chairman we busaba. Ekifo ekyogerwako kya mukyala ajati namusisi aziza ye nanyini kifo ekyo. We manyi nga chairman we busaba. Omwami oyo alina kuchifo chino kulika akatundu keyegwanyiza akatundu keyegwanyiza bwenkageregeranya munga mu Luganda dilo olujjoro buli muntu geregeranya oluji mu nyumba gyosulamu oluji odirenziji nga nya ozalire wansi wanonya ne wanenziji nga 10 njogera Luganda omuntu lwajjotegeera kubanga abana mutamanyi bya futi nze nga nganzo ategeera amanyi wakati ni kubya futi ze futi 2.5 obaka lenga kwa 5 obanga kwa na something ke kantu omwami oyo Yeka alaganti karinga akake. Akudala. Chairman yohuli debu akudala. Mbu atamanyi futi teka wenzi. Ye mkulu yukubaita chairman Ntuuyo. Era ya gama Kabako taina wadenaka mu. Wadenaka jiko taka inamu. Wabulanga ye mchala wa Kabako. Bache agumbi yeyo. Nenga wategeze zanti polisi yegendo kubate nge batuwala. Evi wandiko yba inaba ina fake. Atenga baga mba Jeff Kiwa. Ye yabaguza poloti. Jeff Kiwa mujia kosente. Tewala tachimanyi tino wanu wafe, ba neighbor we bali buli mtu wali, atasi feba soso kubba, atafa ituwa guli hede taka, wetea manitie ya liko katami manyi, azeka tikubba, sawa zino kubba, chimulese kubba, fetuwa guli taka si ya sayi ni nga kubaya litami manyi, siya ya liko baka mulo onda, bage na mtu ya kuwa chairmani, bage na mtu ya kuwa chairmani nga fetuwa manadio guli taka, katiwe fabiteke ratia, chairmani ya bada tuuza mzira katinga ula waduka, katimataba duza yoga ya chiga mchimu na duka, fetatuga magakoti chairmani ya lekilisa, chairmani ya bada tubebanga dunado natu wegana, ilanga machoke dekati. Wano wafe babwa muchala bali mukuba mukazi wali ajati usegede ajati bamukuza kayumba mukazi watu ya nyumba bali bajinguza chokora wanatuka ya nyumba yaliko ya bali bajinguza milioni 3 ngasiri na senti ngaliko for zero ambie dama jege gagamba mukulu ndo Kabako chairman una yogera ko kubatenga alambulule songo eno bantu banya bali mu mbere eno ba chairman we byalo basobodde kubatenga babaka Embele eno. Wabulanga chairman ya chategeza bwati. Chairman ya gamba. Simumanyi Kabako Simumanyi. Kuchifo chino. Kuchifo ya chayogira. Chimanyi yuko. Omchalo li ajati. Ya kachukule mnyeze bini nzempate uwa ne miyake satu nga chairman wa hii. Chairman yobate uwa. Miyake satu wete mpudira. Nga antija kuno. Kuno mbisanyo. Luachika liyaka pande chairman. Kweto kajayo. Luachika pande karito kajayo wembete kasiri yange. Kono Simumanyi. Walwalu foji alenge ya na pamu. Foji ali wawa. Foji ali wawa. Waliompa wabiteko. Waliyo seko nononya. Chairman yomubi. Waliyo seko. Aya basi. Amuita chairman yomubi.
endagaano gy'alina teriiko sitampu kati ani mubbi. Chairman akyamutegeeza nti yagula mpewo kuba ye agamba nti maneja we yamuguza Jeff, yamuguzawo kuba ye Jeff ku ndagaano z'alina. Jeff yagulawo miliyoni nya, Kabako n'agimuguza miliyoni munaana, n'amuwawula miliyoni nya nga tekuli sitampu. Bibino ekifuula ettaka nti nno oba gw'omaze emyezi ena oba emyezi kumi empapula zino, kubanga ettaka teryatandise jjo ne Uganda teryatandise jjo, n'empapula weziri ezoogera ku Uganda okuva gye yatandikibwa. Kyogera tukyagula mataka olw'okuba Uganda yatandika dda. Bino byonna byonna byogera ku kifo ekyogerwako. Balinawe neyoyo baamubba tabamalira nnyo mmwe budde bannamawulire, n'ebyo byaliko ebyo ebyokwekyanga ffe nga ofiisi tulina olulimi lwe twogera, twogera na mpapula. Ne bw'ogendewo omulamuzi asembayo twogera naki? Na mpapula. Yeja wano juzi ng'aleekaana ne mugamba muganda wange kiki, n'angamba kiyamanyi akantu kange, ne mugamba okoze bulungi, ne muwa budde twatuula wano gendo olete ekyogera ku kifo kyo. Yakiraze kamera, naye kamera yonsubira tesi yegenda omuwa obwenkanya. Aya basi, era ekyenjawulo Kabako kye yalikoze kuba ebiwandiiko ebimusaba yajja n'abannamawulire ku siini. Ayo abantu kye basinga okuba ate nga beebuuza Kabako ebiwandiiko bamugamba nti leeta ebiwandiiko ku mmeeza tulabe bigamba bitya. Kabako ebiwandiiko tabireeta. Abamu ne beebuuza nti wali olabye ku chairman wa Aleese wano w'emyaka asatu, ng'omukulu Ntuuyo yali myaka asatu. Chairman wuno akyatugamba Kabako talinaawo wadde ettaka. Mpozzi okuyimbira ebusaabala ku wano Love Beach wa Bobi Wine. Kuba guluma gwangulu, abantu bonna baguluma, kye njagala mmutegeeze. Tesi yasusa oluma ogw'engulu. Nekye nkutegeeza talinaawo kifo. Gwe bw'onoddambya olugambo nga mmwe bannamawulire era olugambo lw'ogenda okutambuza nga Kabako bw'atambuza, nkubuulidde kati ng'ensi eraba mwami Kabako nga kyamaanyi weebusaabala Simumanyi ku nsonga y'ekifo ekyo. Mwami Kabako bana bakozesa by'amaanyi, nange ndina ffenna tulina amaanyi mu Uganda. Gwe tulina amaanyi ey'ekikulu empapula, tuve mbi ekyana ekito eryo si siteegi ye gy'agenda ng'atuyimbira. Empapula sizimanyi, sizirabangako. Gwe zoogera wa? Kuba gwe olimu namoyo otutta obuvunaanyizibwa, zoogera wa? Ale nadde ndowooza mwami Kabako nga gyali eweeka mpala yadde mmanyi na mugezi, ng'agenda oba nakozesa kulooya, naye mwana neewuunyiza era tamanyi. Aya basi, owulidde bino nno tubeera nabyo mu mbeera zaffe eza bulijjo. Ogula poloti ne bakwefuulira, oyinza okugamba biri wa Kabako naye. Aha, Wadde mwayogedde nnyo. Aya basi, kati ensonga ezo soko tubulire mu kkooti y'abantu. Kabako nga bw'agambye, chairman ne bw'agambye ensonga, Kabako endagaano gy'alina teriiko sitampu, ate nga sitampu chairman yaliwo ye Ntuuyo gw'agamba nti ye mubbi. Mwabalamuzi abasinga. Sebo. Halo. Yeba iku. Yantaka ti ndale kya kyote da. Zimbate ngamba. Oyakola ubi ettaka. Apani. Ono kaita wenkoma. Nayenga oyo Kabako baamubba amanyeri abasajja bafere omusijje bali abafere bangi ekyamanyi enyini mufere nze kayitawe nkoma mwana apa. Abanike apero ndi kibi banyazange oyo omusajja mutuufu bakozesa empapula nawe ziba weziri omusango ajja kumala bali tuwerere. Empapula teziriwo, empapula z'alina tekuli sitampu. Ayina omuwa sitampu gw'agamba nti mubbi ye chairman. Sebo, bano webali kuweereza nti kabuwane kijjawe nakati Kabako kyagende woli yamuguza ye gwaga nti oliye yamuguza maneja Jeff nange gwabagenda gwabalaba naye kati kyabakola taleme kumulawo kufayana nabantu kati ate Maneja Jeff yamugulizawo poloti eyo. Kati balina kukwata maneja Jeff abajjukire bya good life. Awo genda mpola.